amawulire g'ebyobusuubuzi nga gakutuusibwako samona Soda, the ultimate refreshment. Abayizi makumi asatu okuva amasomero agasoba makumi abiri bakyaliddeko omulimi era omusobe w'ebisolo Dr. Jule Kabirizi gwe twakulaga ku mboozi yaffe ey'omulimi asinga okuyiga bwe balonde nti n'okulimira mu bifo ebifunda abayizi bano abadde balekeddwako abasomesebwa baabwe babadde n'ebitabo nga bye bayiga bye bawandiika mu bitabo ate nga batagedde babuuza oluvanyuma bye balambudde famu ye nga bayiga bwe balabako balabye ente omufaliso kwezisula weziriira ne batereka omuddo ne bwe bakola emmere ey'amente okuvaamu amata amangi olina okugiyisa obulungi ejja okuwa amata amangi ente eringanga muntu oba eringanga mwana olina okugikwata obulungi kusookera ddala weesula olina okulaba nti walungi ensente tokikkiriza kusula ku seminti omusawo kabiriza ategeeza nti kirungi abayizi okuva amasomero nga baagala ebyobulimi abastudents bangi balinganga 200 kati nga bali wano okuyiga okulaba nti bagirundira batya mu tawuni enva bazi osobola otya wadde nga tolina landi ttaka osobola otya okulima enva biki ebintu ebirala emmere ki gyensobola okugiriisa twogeddeko n'abayizi batubuulira byebayigidde ku mulimi ono ente zaabwe baziteekawo emifaliso ne gyebakako bulungi so that bweba tezeebaka wansi neziyonona adda zaabwe engeri gye tuyinza okulaakulanyamu ebyobulimi ne tubituusa ku mutendero ogwa waggulu ko singa ebibadde njize okukola emmere y'ente ente eleete amata amangi giteereko music ng'eri silo ejja kunyumirwa amata gajje nga mangi naawe ofunemu bo abalonzi b'enkoko w'obulenzi mu disitulikiti y'ebweru babanguddwa mu nnunda yaazo ey'omulembe kwefuba okulwanyisa obwavu bino ebibadde musomo okuteekeddwa abakuddu farmers era ng'okusinziira ku managing director Henry Masiruka omulunzi yeetaaga okwewaayo okufuna mu kukuza amanyizi alunda bayigiriziddwa engeri y'okukuma ebyuma by'enkoko nga biyonjo n'okuziteetamu ebyokulya mu budde Masiruka asibye abalimi okwekkirizaamu nga balunda bakugamba nti omuntu alina okulundayo enkoko 2-3 nedda kati okulunda banne gold mine bo abalunzi b'enkoko balaze okusomozebwa kubayita mu kulunda enkoko naddala ebbula ly'akatale kati enkoko gyagula 10,000 n'ogiteekamu n'emmere ng'ofundikira olumu n'obakuwadde n'akakaaga ate ng'oyagala Mutebi Sulaiman ne Mugema Ishaka bakusakidde guli yiino ku lwabukedde TV1